Yes, sebo. So, Take a walk. well, now, Omanyi kegendo kansooke nkulage kana akantu jangu Kasuku. omanyi lwaki nkwagala nnyo luli twali wano nga tulya cashenuts ng'abasaaga nga sifuna sponsor yagamba obubutu twakula bwolya ne kato Fe tubukola tubumanyi. menzi obulayo newmans Newman's roasted cashews. morning hi omwana aleete buleesi kakyayi ffe kive mu ddi okirabye buno bukashinuts obulaba nali wano ne honorable jangu kusooke mala okuggalawo geeti y'omusajja kubanga naye maama ngezitowa bulala wali weeraliikirira kyennyo naye waki tafuna bakungu Nze nfune abakubi banzite. Nze nfune abakubi banzite. otya nnyo kutta Njagala nfe byange nga sirina ate ng'eyande anzita sinze namwereetera. Ebyana birina empisa embi ebyo ebikola ku mageeti g'abantu. Bwe bweraba mukama wabyo ng'amaze okugaggawala bifunye dirisiti twala tibumutte nga binyiiga nga bizimba omutima birowooza nti naye bijja kufuukanga ggwe naye ako ebisirisiru ebitali mu makulu. bampeeyo kyayi leero obuntu buno tubunywereko kyayi ngenda kufukira kyayi gwe wennyini ate nze bagambye ebyange bibeeramu abantu bangi nnyo kuba buno obuntu bwewandeetera ofuna ddiiru yaawo kati nompa kati wampaddeko sente ate sibukuwadde ng'olyeko kati ekitegeeza ki g'osaaga n'okusaaga n'ensi so banaye tuli wano ne honorable tugenda shootinga mwezi mulamba tetuyogeddeeko naye tetulina ketufunye naye mulekerawo sala obuntu ku tiktok abantu basala obuntu ku tiktok ne batwala kifo ate gwe kiwaali badde ofunamu ate be bafunamu bwe bava nga baga nti katoli bwama naye mubi gwe musala bwe mutyo ne mumwenjeesa obuntu bwoye obutaddewa bwenkuwadde buli mu nsawo kamala ogenda okuleetera kyayi kamala ogenda okufumbira kyayi tugenda kutuula wali we tutuula obutebe era obuleeta kanfune jangu ojira otula kwako kale so mukatusooke sooka ofreezingemu tukomewo ne Three Face People's Platform ne Anko Kato tovaawo tobuuka bulango kano kankayisewo tobuuka bulango naye sinakola sente mwezi guno tobuuka bulango mwantamaatamadde omuntu n'omugana tobuuka bulango nekisigala nga kibubuuka bijje nako ng'ondeetera kacyayi golowooza buli omu muleetera golowooza buli omu muleetera buli omu nti muleetera ssebo naye nze ndi musajjawo oli wange Kasuku oli mwana wange njagala waliwo abaana bange mu nsi Katonda Kasuku mwana wange Misa Kisemakula mwana wange nnyo nno ye Misa Kisemakula ne mukiramu kyange mwali mwana wange kandeete entebe kanfune entebe gyendeeta tutandike leeta bbiri ono agenda otukwata oba jja akusitulireko talina byagera kunsitulirako katumuleke gwemuleke abeeraawo entebe endala ziri eri wansi ete zino ezagundi jasizaayo kati Kasuku olaba ekitiibwa gyenkuwa kino teriyo muntu akikuwa ku nsi nze nzekka onsitulidde entebe naye baba kati gwe oli mwana wange Kasuku. There are certain people I just naturally I just like them.
Chevola bango mpane interviews on inezikira bana magoba wana. Why should I talk to them? Mbaga zaji. Bajja no bagana. Nembaga njako gana Kasuku yekka. Bwegando olape bankola zina. Naye mbadde nkubira ebiseera bino nga tonkwata. Ate nga sikwata mbanya mpe sikukubira obwongo bwo bukuweereze nti onali busy. Sisobola kubanga naye naku nnya wiiki namba. Ndi mukutambuza waraji kati nkole nti. Watandise waraji wo? Wabangi nze brand ambassador. Ndana eboli kulo babuyita bwani? Cashew-nuts. Cashew-nuts. Kati koyogerero. Kasuku. Atonda yakuwadde nakuwa koyogerero. Ne bannannyini bajja kubwetamwa. Banaye katutandika eshoni ndakakati. Kulaba takulaba akuveeko. Kasuku watandika okwegayirira abantu okula. Kasuku nga wali mu binnyo. Abantu bafaayo bakulaba abantu bakulaba. Nze wandekayo. Abantu bamuleke mugende mwebake. Bafaako. Owaayi abantu bano akasente kali awo. Nati kubeefuulirako nti bambi. Nti tubeeguya nnyo. Mubeeguya nnyo. Nyo osoka n'okuseka ekibweguyisa. Nze oluusi era mbagamba nze saagala kujoogebwa lwa bintu bino. Era bwe banaalekera awo ngambita. Ate nga tebannajja nali nkola ki? Era nali wendi. Bamanyiira abo. Ne baagala bakufuule buli kimu. Naye batwandikabanye kano naye tubuli baabo tuwaba nnyo buno obuntu toyongerako nti bwabwereere naawe bwabwe nkimanyi naye toyongerako nti bwabwereere brand ambassador. Siri brand ambassador nkola nze nanga kintu naye butu bw'amaanyi bulungi banda wano ngambulya naawe kati waliwo ebinaku ebyali biyomba mu vidiyo mbu waki twali tulya bagende bagambe bamama baabwe. You go and tell your mother's something. Ntuveeko. Byali biyomba ssebo. Kasuku. Nga begamba waki tuli mu kulya mu vidiyo. Abantu bonna baafa. Abaafa tebakyeyagala. Akitegere. Kituufu. Bijja kutubeera nga batutawanya mu mizimu mukero gyawo n'oloota. Badda tebadda. Badda oli najja n'akugamba ngenda akompola iwafadda atongamba nti nkugende kompola owola kati atonkole ki yafadda nganze njole mulamu ejemisimu emibye ejina fitina mayo omuntu babanga mulamu nga ina fitina ngokotunga sukali temunywa mungi wano tetwekeza ate sinywa na kunywa sukali nzikasimuwulira nkuwaddemu tubaddemu ne kasukali katono kuba ffe tetumunywa ffe tunywa hane ate saagadde okuwa hane kubanga ajja kukola bubi oyinza obutabanga tomwagala ate nga nze gwenywa ate kubanga tyokukyalako okugenda kukyusa ddayate y'amaka gange gonna olwokuba Kasuku yakyadde maye Kasuku olina okumanyiira okwo kwomanyira kati famire yange yonna ebere kutolobera okuba Kasuku yakyadde otunyisizaayo entebe za dayiningi otukoze mwana Kasuku Katonda naawe nno yakutuleetera balina kunyumiza nti omuntu aba n'omutima mubi nga mulamu nye bwafa bwatuuka mu banneere era abafitina wansi mu ttaka gye bali eyo bakulimba kati bagambe nti Michael Jackson yafa era bwe yatuuka eyo wansi era abantu batandika omufitina ku nsolesi otabanguddeyo yonna ng'okoze erinnya lyo kati naye ne wansi erinnya lyo era lyoyagala okuleeta abafitina ne batandikirawo balumbuye bammwe oba liddawa naye alinganga eyeewamba natandisa okukkiriza nti yeewamba omuye tujja kutegeera oluvannyuma oba yeewamba oba teyeewamba naka vidiyo ke nakola nawe wali ewa hamu waggulu abaana ne bakasalako tiktok nga kulagona nga bagana naye Katonda ekyana ekyo kirumbuye oba gyavaawa etumanyi mukama ate nkirinako Oluganda bayalumbuye
ekyane ekyo Mukama Katonda oba ekiwadde obutwa Mukama Katonda n'akiwa obutwa ne kifa ekyana kitufuukidde ettabu kifu eyembwa yalumbuye ekyane ekyo Mukama Katonda oba ekiwadde obutwa Mukama Katonda n'akiwa obutwa ne kifa lumbuye mulinako Luganda Wampindi kojja wange ab'empindi be bakuzaala ngama wange Wampindi ab'empindi ndo bawulira bantu bangi Archbishop yafiya ddala mugundi yennyini Archbishop oli ku social media buli wanaatoba mwagala kufuula nti oba ate wanaani gwe wadde ovuma N'abantu bansobera okujjamu ng'oli ebisiyaga omusajja odisikasinga twebulwa akasolo ka munno bwere bwa munno sobola you cannot naye nakulayo mu mmotoka ye nga teggwa omuwolereza abantu ne bagaa ti ate avokato watandise naawe olya akasente ebyokulya nga tubivuddeko kati Kasuku nsiba nkuwolereza buli kaseera okola ebintu by'ebyekisiru n'enkuwolereza kasente kikompa asinake nali nkuwaddeyo naye avokato wali ngompa kasente ni mukwano mwange nja kwongera nkuwe tindako tumatu tuve mu wala John ngenda kuwa ate ngenda kufuula brand ambassador owa wala ngenda kukola ngenda kuba nkuwa sente kituufu oyinza okumanyira unomanyira n'ogamba nti osiganye kale sigane nkuwadde obukadde 10 bugane kati okadde 10 n'obuleeta nja bukuwa kankubulire gwe ono Zoliga Waragi kyagenda okukola Zoliga Waragi Zoliga kitegeeza oliga kitegeeza one in French one who is very clever, very energetic. He has got a lot of zeal in him, in his heart and outside his heart. He has got a lot of zeal. Kati ye oliga. Kati abeera abangi abayita Zoliga. Akati ebyagudde kumwe abatategeera. Ne mutandika obikolako interpretation. Kyatugambye tuzolige. Oba kale muzolige. Amutiisa tiisani. Alezi wala jagenda tuzoliza. N'obwebuuza nti bwe banyoona omulala mubambiya nsobaani tebazoliga ambiyansi tekakuba nnyo kakuba ambiyansi omuyita wamusaaga akuba tunywa Waragi fe tunywa Waragi balina kakofi oba ke kakofi ako nakanywako baaba naye abasajja bakoze ebintu anko kato mulina eggwanga anyway tubaaniriza nnyo nno twatandise dda nga naye ayagala kumanya nti twatandise oba tetwatandise bajja kutulaba nga baagala oba tebaagala bajja kutulaba fe tubeeguya kutulaba mujja kutulaba tufuba nze mbeeguya jawo lugezigezi naawe olwo kano kagundi ke nakufuula ennyo waaweki onegayira abantu n'otuusawa kato abantu mbeeguya bandabe ku chano yange lekaleka Amama abali ku chano yono mumweguye ze shina kyembeeguyako bana ankati ankatule kankole intro nyaniriza abantu tubaniriza ku broadcast eno nga bola Cashnats ze tuliko Newmans bagamba nti beera nga weefunira genda mu supermarket genda mu dduuka lyonna bagamba buy Uganda build Uganda weefunire ka roasted cashews ekyenjawulo nga bwe nabagambye twali tutudde wano nga tuli obuntu buli by the way ne buli obuntu waliwo buno obusigo bwa gondi obwa pumpkins nabo babwina mu motoka ninamu ne bugonja ne ku bugonja nkuweeko mpa busigo obusigo si buyina tebannabumpa obusigo nabuliddeko ekiro nabuliddeko ekiro obusigo bwabwe bulungi nnyo naye buleeta zinki kana akaseera ketulimu aka covid nyensigo obeera ne zinki mungi tebannabumpaako buno obwensigo z'ensujju pumpkin gundi tebannabumpaako naye nga bakola omuntu waabwe bulungi nnyo ani akubira abantu nabo bakuba n'okoowa era nanti muggyeko tajja tutawanya omuntu akubira noga tategedde nti tukola n'okoowa ate bonna balina smartphone kati oyinza okunkuba abadde katoki
obutono nnyo obwedda bw'emitwalo ebiri obw'abanaku. So wefunire ku roasted cash nuts okuva mu Newmans. Enamba yaabwe eri 0701 kasuku okyalaba 222520 ye 0701 222520 ankato buno tobulaba sisobola kulaba kyagamazo bunama nene gachi gafa retina yange yava kati lino kwambala galobi lero nyambala ngene wanu lwakuba gwe kasuku ngoze nentera okuteeka ko galubindi kwamba nina okusoma ebintu ebintu kati nsanze toli mu modu esoma bina bimaze kati ndi mu kukuba lwali ngibogena kumbuzi lye tugenda kwogera ku kiki ngati jenzi jako nchira yanjula topic nyoge nguye bingendo kubozaako tulina manafa abadde distributors bali awo ku opposite Kenjoy wa nano ne Kenjoy eruddewo Shoprite anti ziggalawo oba bayabise nganti bakatege tebali basubira wano sikya kiriwo nenga batukoze bali basubira anti Uganda teri mu fitina ne fitina eri kuba na Uganda gojimanyi na Uganda ina fitina kuba bakoze supermarket ezabo mwatandika okuyisa ebintu enkoko za Shoprite infu bweba lokuba bakoze supermarket za bayina muntu gwe baagala wanabeera obulungi ngoba walita bakusaba abana Uganda nabwe kyoba ino kola gwe sticking akuchocho oyagala wana abantu baransimanya bakubuuza simanya bakola gwe sticking akuchocho oyagala kubeera ki bagambe waliwo baba Faransa baba Walabu abaguze aba Carrefour be baguze kati problem yadde bayine badde na Shoprite yano kwa Acacia basayininga n'omusajja emyaka 12 kati oba omusajja abagambo oba tetusobola ku transferinga bbanga ly'abaliddi bawa oba bali bagamba twagala otuddize ku ssente sinakitegeera bulungi kiri awo naye kye kibadde kikyabalemesezza naye nga ba exitinga ndowooza bakoma balangamba oba October oba December kati Carrefour edde mu bifo byabwe yabaguze ne kale waliwo Shoprite eno naawe waliwo abaagala okungula wa okujja gy'obeera gy'okolera owa Code Sparker banansobola ntoliko ki buli muntu alina price omanyira kyo ne Museveni naye alina price ekyo si kyekikulu ekibuzo kiri nti banansobola price yange weeri naye bagisobola ate olimu ki kuba kati okunzijja tise abantu tubadde ofuna miliyoni 2 buli mwezi ntubakuwa miliyoni 2 ng'olugezigezi olwo twagala kukugula nzeransindise mwabaki aba B24 TV twagala kukugula naye ayo bali banafu abayagala okuleeta kasente twabaganye kasuku muzibu nnyo alina sente niye ate nange wadde nze nanyini TV niye ate enjawulo ndyawuwa oba block awulango katoni enjawulo tokwata obuwumbi bwa sente nodduka nolowooza tompeepo wadde B24 yagala kugula twafunye omuntu ateekamu akasente akati naye enjawulo tulyawuwo netugulayo nga banaye bakimala ate gwe omugagga wa TV ate osolooza nze esikukubako njawulo lwaki bagati waliwo omugagga wa TV ateekuba njawulo gyebali ate ti kampuni bwogireeta kampuni bwejja kati Airtel egera tuteekamu ssente eyagala kasuku tumugaye mujja muwanga miliyoni 7 buli mwezi nze nanyini TV nga nteekamu 3 ze 10 nsolooza nga nkukuba tikiti naye bagambye nti bwova ku street ebya street biyinza okuvaamu tebisobola kuvaamu wabula bwetolaba abantu abonabona ne lwasa yakwira ku street ze Masaka nakwera agera nakuba nekyayo bamumusuubira nti agenda kubeeranga mmwe tasobola kubanguyira ajja kubavuma paka bwe munaamuvaako ye ati waliwo ekipya kyoyinza okumuvuma kyona mbu ayina kati ebirasa bimukwatirako kugwa malaya bwaliko
Senga ina katidi abamakazi bali bade bamugendako. Oba baagala ssente ze. Nga baagala ssente. Ye yagala ali myaka egifa ye yagale. Ali myaka egifa. Lwasa aweza 5. Lwasa aweza 5. Is my age. Boloza wetobera okufuna ssente gozo kita kya kusaba. Wakula ssente ogendo zikanya nti kati nzikutteko ngoli myaka aga. Ana ate oyinza n'okuba naye kizibu wano ku myaka n'okola ddiiru ne bakubba ate n'oddeyo ku 2 n'otandika kulowooza nga 2 ogatirire ogatirire manya 2 abazuuka ssaawa 11 alina emyaka 4 nye aba yaddayo nye abagagga abasinga bwe bafaanana tebawummula kyova olaba nga bafa omuntu olina okwewummuzaako tebawummula tebakyakala ekintu kiri kimu kyokka kibeera ku ssente bannange ssente kati aba atya okuddayo mu bwavu naye nga tolina wootuuka noga nti kandye ku ssente yange olina okulya ku ssente leero ku tv gondi Shafiki adda ngamba nti kati Kasuku bw'olangira abaavu ssente n'ozirya bubi n'okera nga ate balina okukolera kawoshi ne muganga kawoshi era balina ginkolera ate nemu okulya ssente zange olw'okuba nti mu maaso ndirwala ate nekirala abantu kubanze nali nsondeddwako ssente kituufu twakusondera bwonsondera tekitegeeza nti ate obulamu bwange wabuguze kati kyekizibu mwana amwe abali ku Facebook okwo obuvubuka obuli ku Facebook okwo abazanyisa omutima gwaffe ani abagamba nti banteekamu gwammwe omutima gwange nali ngulina ne munyamba kyemwanyamba ne bateekamu ebipiira bateekamu ebiveera mukomaawo kimala sigabule kaseera kuŋŋaŋaye mwansondera maama bwe mwagusonda ne gutuukawo mubadde muguliisa ebbanga lyonna senga gwakoma gujjanjaba bujjanjabi tegwali badde tegwazikira nye nange nkutaddeko keya mu ntye mwampa busente bwammwe naye ntaddeko keya nange ku mutima gwange ate omutima si gwammwe kaseera ne babeera nga bannange bakujjukiza bannaye kintu ekyo kyannoma bwe bakujjukiza omutima gwawe ate nno abatampeera ddala be bansinga okunzijukiza omutima gwaffe nnyo abampa guno omutima gwange gunina Lawrence Mulindo alina ogukaabirira Centenary Bank bwe baleetekako ennyingi bwe baleeta ssente ezaddala bagambye nti oli bwe banga yampa 10 nali luwadde India ne bankolako kali waki bampogganira mutera okumpogganira mulebale nnyo mwanyamba omwana yaŋŋamba omwana wa Nuupu yaŋŋamba kati avuma Bobby naye ajadukano nga yeetaga kawoshi tuleme kujja ngeno omugambe ali abeewaabwe nze taleme anveeko tammanyira tajjanga kati nze mbeeraawo nneme okweyagala byenjagala okukola olw'okuba waliwo bategeka okunkolera kawoshi naatunda ennyumba yange teriiwo waliwayo tebagulaawo olunaana noddawo olwo nina awalala nina wamu nazaali wano mu kibuga siine waffe mu kyalo kati ako kato kyasobola okudda mu kyalo enkoze waffe nja kutwalayo olabe byenkolayo wayitirivu njagala nkuzimbayo kalina nga mu gwe 12 awo nzimbisa byuma kiba kyangu nnyo ekyebyuma ebyo bakigamba nunda embuzi nunda mbirunda naye mulunda n'ebirala mmanyi balowooza mbu njagenda nzunge nabo naye agenda n'amanyira akugamba okuzunga naye asula wali mu ntobazi eri akompiutinga na binyira nga bikere kiro kwebaka naye ali mu kayumba ka naye naye alina kyateesa kyakugamba binnuma ebyo binnuma nsagala muntu musiru atalina kyakoledde eggwanga lino kuŋŋambako njagala abakoleredde eggwanga bokka anyway mwena kirokoze twasemba okubeera wano wakati that was last month kati okomyeyo this month kati tugenda kwogera ku bintu nga 3 ebaddewo kuno omwezi ebikutte akati ekisooka Lumbuye naye Lumbuye story ye ntuufu eriki gavumenti yemwegaana abantu batugamba ali wano batugamba tali wano yewo amba
yewamba agenda kumala emyezi ng'eki nga yewambye amasimu gavuge buli kintu kyonna nyina kivuge nsebere ku bunkenke lumbuye amanyi sitayiro ya lumbuye eyo gyakola yali sitayiro ya mulindwa muwonge ne mulindwa muwonge yabikolanga anti babaleeta information era mulindwa aliwa njawulo kwono ono alimba nnyo alimba nnyo ati ayinza okulimba ku kansa wange annuma nti kansa wa Katoli Bwama twamutegedde abamuteekamu no Katoli Bwama mwatagwera kulya aguzibwa bamuwadde obutwa kansa ya mutawanya ali ku bwongo omwana yeefuula dokita neyeefuula omusawo omuganda neyeefuula buli kimu neyeefuula generalist atali naye Katonda yabawa kozi mumuyita tica nze tansomesangako kintu kyonna era asomesa bafala banne nansomesaki saba oyo omusajja alina ekiggulalugi ekyaki mmwe abali ku Facebook mwe mukyagala nze kinyambirawo ekiggulalugi nani nawe oyinza okuba toli audience ye nga talina nange kituufu siri audience era simulabangako embwa eyo sigirabangako embwa yalumbuye naye owulira byayogera ngiwulira bafaani beyo boogera simulabangako simumanyi naye kati batugamba bamukwate nanamu nkulu nyingi agambani yali raisinga issue eri legitimate nti abaana bwe baba bagamba tebamuyina nga eri banoonyezayo taliyo either ali ku embassy ya Uganda oba ku residency yani ya ambassador nga gye bamukweka ate Taki ogimanyi yekola ebintu nayo mbaliru bye yakola mistake byayitandise okuba gavumenti yawa ne Taki tebiina njawulo bonna abapresidenti baayo tebaagala kuvaako era tebajja kuvaako Katonda yamanyi bungeri gyanaabajjamu ate banaavaako Museveni tuyinza omukuba akalulu wano 2026 n'atutta n'agenda ng'okatolooza nti bye byabadde Zambia bye byawano kisoboka amagye ga Zambia gabadde gerungu oyo mwekyamutannaba kutegera ku Museveni kasita omuntu abakwata ttenda n'akwata amagye n'akwata Bank of Uganda n'akwata ebitongole byonna ng'ebitongole byonna bikola ku order ya muntu omu naye kibeera kizibu nnyo muleme kukyamuukirira manyi mwe mwagala nnyo okukyamuukira kyo kituvumya mwagala nnyo okukyamuukirira kibeera kizibu mmwe abanuupu kibeera kizibu nnyo kiba kizibu nnyo okufubutukayo n'omuwangula okujjawo Katonda nga abamukoledde nga kya Magufuli naafa wano kati ogande 2026 tetulagenda mu kalulu ne tukamuwujja nga mukabujjaani mwe mubala obululu mwe mubukuba waki kuno temwawangula ate mwe Museveni muzibu nnyo n'atuleetera abaana ba Nuupu n'abatusimbako baana be Mukasaalonzija siwuwe Ssegirinya siwuwe yebanayogadde kusajjirinya ambaye ngenda namukubuuzaako Ssegirinya ezisookera ddala ajja kumalayo emyaka 2 aveeyo ajja kumalayo 2 kitundu aveeyo naye kirungi nti state eri naye propaganda naawe Ssegirinya ku bintu byakoledde abantu abeera atya ne state kati state yamugandako okukolera abantu Kasuku ebiseera bimu omuntu guno gugenda ne gulwala kati ali atya nabo oyo Ssegirinya alina sente zimutwala mu Nairobi hospital Ssegirinya alina abazungu be abadona mbawa abantu bakuŋŋaanya ebbanga lyonna balidde abadona nemusiruwasa anti bayinza okuba bagidde ku weevu wano weevu etya Kasuku omanyi okulebeeta omuzungu bwe kubeera omuzungu avaako sente ze
nzo manyeni giyo ze nakakola okwetamira nendebeeta nempandika zile ebbaluwa ne bagaa kale tujja kujja tulabe ne bakutuukako ne bakuvaako wano omukono ne bakwesonyiwa esembe y'ebbaluwa egamba please don't disturb us again. Find your level, don't disturb us again. No kakana. Kasuku. Na kitu akisinga okumala ku plan. Wasoma journalism ninawe bisere ebimu. Ogera n'olowooza nga bino ebivubuka ebisula mu zisiramu. Mankatawo tokubye. Wakisikubye. Violence. Nkubye. Nzanti ndi muntu wali tonninnyirira. Njagala oveeyo. Saagala abantu bali abasiru. Bagambe nti naffe tufaanana Kasuku. Bakufaanana bati abasoma journalism nga bwebamusoma. No, bakola obusasa ku TikTok balowooza nti bagezi nnyo bamanyi journalism. Kasuku olabye ne programu yo eno live. Gyokola nga bwegayirira abagenda ogiraba noyogera ebigambo byebaagala. Amaazi sijja kwogera byemwagala. Oba temundaba muleke eyo. Ate bwe ntuuka awo ng'ossa ebikoowe nemanyira weegatta n'abantu bali abatumanyira ne mutumanyira. Abantu ababeera ku gundi okwo nga bavuma buvumi bantu Facebook. Nze kasana tegeera nti mu Nuupu teriyo bategeera bonna basiru batukola byakiyaayi nti mulembe gw'abayaaye nti ye mulembe gw'abasiru nti ye kwogera byakisiru nti kazaabika empiira katubyogere empale ngisibira eno wansi kati nawe giteekayo wansi natadde eno wansi mbanga gye nakunkumuddemu ngiteeka eno wansi nga bwe batambula nange neŋŋooma ati waliwo omu yali ayagala kummanyira nanga nti nze mwana anywedde enjayo emyaka nemugamba gwe wakanywa enjayo emyaka mitono kugiyo ffe twakaginywera 4 emyaka 4 ate nga gyalina yali azaalibwa gwe ng'ogitandika kati nga nti ddagala kyo kituufu ddagala kale wampadde buno obuntu naye omanyi nayo ddagala buno obuntu ate bo bukola ki? Bwongeza ku maanyi go. Amaanyi gatya? Era Kasuku oli musiru tera tonna bakutegeera amaanyi ge njogerako. Longeza ku maanyi go. Nokola woti ngabana abanywa gundi buroku boom ne spam count zo kale nagwa yagala okusala okyasala ndi nabivaamu tokyayongerako. Nze nzwala abaana bange bakulere na generation ensi. Generation tewa abantu kitiibwa respectinga tena kintu kyonna bwogigamba ko ngutandi kukuvuma. Generation teyina mpisa. Nzala abaana bange babere mu generation eno. So kati kankoma kwawo benazaya generation ndala. So kati gundi madde tuba kyayogera ku gundi. So kati okay ngogambe omusajja ayinza okuba yeewamba. It's okay. Katulinde findings ezinaavaayo. Naye nze nali nagamba abantu okuvaayo nga basaza nga batudde ne Museveni nga bwe banyumya lumbuye ne Museveni ng'abagasite muddangayo okummanyira obulamu bwange bwonna. Ojjukira Ashibaka Kato bwe yavuma banne okwagala okubawologoza ne bamuwa ente ze neyeyagala. Oyo omwana oyo sibayo batuli musonyiwa Ashibaka kyeyakola struggle mwamukola ki? Waliwo yali yegabidde n'ennamba 7. Ani yali amugabidde ani yamusaba okujja mu struggle yamwe mbadde yereeta yekka. Yereeta kati era alina right okulivinga okwejjawo. Mayima muyina ekizibu bana ine gundi naye yavaayo mu Nuupu mutabani wa Tamalemi bakoowa obunaku bwa principal. Principal muleke naawe. Sate muleka kinaawe siruwala ki kati omutyako ki? Nze simutya. Ekyo Principal atagabaayo kantu konna. Principal yiga okugaba agaba ku ssente abasiyazi ze baakuwa abaana bagabireko. Abaana abamu baayingiramu ekyo ekintu ne bakiyingiramu ddala ne bagenda ne babukula bbuutu. Kati otiisatiisa si kituufu. Kale si kituufu kuggwe
nyenze tojja kuntiisa. Okay, ekiro tekiri. Obyonyi bwe tuggalawo tuga nti ebirowoozo si byaffe oba channel. Byasse kinomu. Byange bennyini nze mbi owninga. I'm owning what I'm saying. Gwe tolina n'ekimu kyo owninga. You are just a questionnaire. You a questionnaire. Ompa bubi bibuuzo. Gwe n'obiddamu. Nze n'embiddamu. You a questionnaire. I'm an answer. Goddamu ebibuuzo. I answer. Goddamu ebibuuzo. Nanti Ankokato wuliriza. Bwe tunatuze wano okukola interview. Nze mba nkukyazizza. Kituufu nnyo. Mbeera njagala ne tuvugira ku mateeka gange. Kituufu nga bemba ngataddewo. Kituufu. Kubanga kati saagala nnyo okuba honorable. Naddala nga tolina bwino. Kakati mbadde ekyo kireke wali. Mbadde nsaba tommanyiranga. Wakali abeewammwe tommanyiranga Kasuku. Toddangayo nommanyiira. Tosobola kujja wano n'oselectinga ebibuuzo ng'oyagala mbiddemu in your own way. No. Mwaba bakwata enkolobe nga mayindi zammwe n'emitwe gyammwe baagigula. Sina kugigula. Gyafuna fear. Omanyi lwaki nze omanyi lwaki saagala okuba principal naddala nga tuli wano. Kuba waliwo abalya ssente mu mannya gaffe. Okitegeera. Era nze abantu bambuuza nnyo nti Kasuku ku bintu by'omanyi biki nga nembaga nti nze sirina kye mmanyi. Lwaki kubanga ffe bwe tujja eno ne twogera. Naye ate gwe kyotonda bakutegeera. Omanyi lwaki Nuupu weeri? Lwakuba ffe weetuli. They cannot talk to themselves. There must be a controversial question which make them to stay. There must be something pushing them to the wall. So and they answer. Kati nze contributing ku kibiina kyabwe 75% okubeerawo. And I give them publicity. Kwogera ku Bobi Wine kuba gavumenti ya Museveni waliwo abalya mu gwe kasita oyogera boti ku Bobi Wine. Oleese ebintu by'otandise obyogera nga bakusayininga mu ssente. Oyo Kasuku waffe. Kati nagaa sijja mwogerako. Njagala abeereyo mu mirembe gye nange mu mirembe gyange tubeereyo. Okusinga oli lwatukola mu ssente. Kati kiri bwe kiti. Ffe twogedde ku Bobi Wine ntuleese bwino oli yagenza asayinize. Nedda. Sikyabyagala ebyo. Kituufu naye ate Mukama Katonda. Okujjako ggwe olabika okubaaso olina w'osayininga. Mukama Katonda bw'abanga yakukola ng'ogenda kubeera channel y'abantu bakulyeko ssente tojja kukigaana. Bwe naakola ki? Kasuku Mukama Katonda bw'abanga yakuteekawo obeere channel ey'abantu abalala okukozesa erinnya okufuna ssente. Ne bw'okola ki? Ne bw'onokoota bajja zisayininga. Kati bagaano zisayininga ng'ozitwale. Era nze sobola zitwala. Ina nti kyova olaba. So kati either way tugende mu maaso. Buli omu alina engeri ye. Buli omu anoonya kubeera bulungi. At the expense of anyone. Kati kyeyagala nsooke nkulage. Kati gwe gavumenti egera n'ensolooza omusolo omuyitirivu. Nga gwe ogusasudde. Nga gwe oguwaddeyo. Bw'eba ekola ebintu enguudo ejja nekkubirako essimu nti ngenda kukola oluguudo lw'egundi. Oba bwe beesipendinga ssente. Obulamu bwe butyo bwe buli. Abasiru balina kukolera abagezi babeere nga bafunamu. Era ekyo sikiwakanya. Anti waliwo si buli moment yonna nti ojja kuba mugezi. Wabawo omuntu mulamu obeera omufiro. Kati ng'eyo ey'okulyamu ssente toli mugezi tokisobola. Ate okisobola. Tukisobola waliwo akulyako ssente. Era bagenda nakulya ne kaakati. Era bagenda kundya mu ssente. Kati ate ekyo okivangako. Yaka kubeera na mutima munyagwa bwana obwo. Bufitina afunye, ne bufitina atafunye, ne bufitina agenda okufuna, ne bufitina alifuna, ne bufitina buli muntu yenna. Ne bufitina. Gwe bagaa nti mu Nuupu sirinayo mikwano gyange, ninayo. Obalinayo? Bangi nnyo. Kayemba mukwano gwo. Mwana wange. Hildaman mukwano gwo. Baano bonna. Sewanyana. Sewanyana te wange nnyo. Nambooze. Ate Mpuuga naye mukwano gwo. Nnyo.
nfira bulago nesinga onotuuka 2026 nga nopu yeina okuwa kaadi. abantu bonna ekyo kyendikola kyokka sibikolayo birala kyaki bweyokwesimbawo sirikolayo birala ndibeeramu ebyo byakusiru bwebbanga lyonna byakwesimbawo kijja kujja nti biba birowooza nti nja kudda bubinjuguumi nja kuba ku birala nja kuba mu America nga ndimukweyagala nga nza kwezanyira muvi zange simu ebyo. Now Ssejjirinya nina kibuuzo, there's something bothering me, Honorable Katolo Wama. Ng'ovudde ku bino bye mwevuma ne Ssejjirinya eyo kati bizze ku bbali mwesonyiwa ne mwereka. Nina ekintu kye njagala ommanya. For you, does it make sense, just to enlighten people, that Kidandala owa Nuupu ate yanyeenya Ssejjirinya owa Nuupu? Bali ku kino aba abasajja kitegeera butegeeza. Kiba kikutegeeza nti Nuupu abagiyingiramu bayingira kuwangula tebajagala. Because I really don't understand it. Like, Noop was a winning vehicle. I want you to listen. Noop was a winning vehicle. And that vehicle started the wrong way. Mulukuru Mruenda, Chena Mukaga, Kusemogerere. These same people, abazenga baba Kanyam Museveni, ebintu ebyakula, okubeera bira, okubatwala mu lutalo lweruwero, n'abakubise mundu, n'amala n'abalyako show. By the way, zekyechangano genda mu Nuupu nga nzijukira nnyo ekintu kyeruweero. Namala bakubisa n'abagamba tujja kusula mu nnyumba nnungi, tujja kubeera mu bintu birungi, n'abamaliriza ne babasuulaawo. So that thing egenze continuing, ava ku Ssemwogerere nedda ku Besigye. Abantu era be bamu beebo. If you can go on and make your research, neze research nagikola dda. Abantu bu opposition, they are the same people from 1996. Tata we baba yaita wagira ata ba majority bonna ba DP majority bonna abantu bonna ba DP. So akati kino kyolaba Kidandala kyakola ku Ssejjirinya. Ssejjirinya yayingira mu buwanguzi bwa Kidandala. Kuba Kidandala yali mu DP. N'asuulawo DP ye n'ajja mu Nuupu. Natandika okukola gundi ey'okuwandiisa kubanga mu recruitment Kidandala mugezi nnyo era yalimu mu formative stages za people power. Abantu abasooka okwegatta ku Nuupu Kidandala Mabikke mwe baali bannannyini kano kajja ne kagibatwalako. Omusajja yalina ekintu kye people power. Njagala ate yava mu bbanga. Yava mu bbanga. Teyava mu bbanga. DP yateekawo omugongo nga bulijjo. Era DP yaterawo omugongo Besigye, DP yaterawo omugongo Ssemwogerere, DP yaterawo omugongo Nuupu. Fena ne batuyita mu union byabwe nga tubuilding ono. So kati ekino ekya Kidandala ne gundi bajja kulwana. Si bato yakuwangaza Nuupu. Bato ya kifo. Naye kati yali afunye omukisa ng'agenda kalo ne kamutema enteega. Naye kati kyenjagala obuuza kati baba Nuupu golooza okay, I know you're not one of those people I should be asking this question. Oli ajaga nti naye kati Katolo Wama gobuuza ebya Nuupu atatwagalirako ddala. Natani agamba nti sibaagala. Saagala kubeera mu kibiina kyammwe naye sibalinaako nnyo ttabu. I don't want to be with fools. Nekintama ku Nuupu abasinga basiru. Basiru ya stupid. Bayogera by'ekiru ne babeera nga balina monopoly mu kuvuma. Akati naffe bwe twategeera nti generation ya kuvuma ndio twakitegeera leero. Nammwe ne mutandika okuvuma embwa za Nuupu. Ate munankola ki? Nja kuntunuira mu nveeko. So kati naye bo aba Nuupu bano kati Secretary General, leader of opposition bo tebasobola ku interveninga oli ne bamutegeeza nti yes ono wa Nuupu munnaffe because numbers count. Obuzibu bw'otowuli ekikulu kasuku tokwata nkugambye teri ali mu Nuupu nga yaliyo
abantu bagenda mu nuupu bawangula ebifo byabwe bamaliriza okuwangula ebifo ekibiina tebibakwatako. nalaba Ssewanyana naye yadda ku bibye bonna gwe wali owuliddeko Abedi bwanika nga alina ekigambo n'ekimu kyayogera oreta gwe owulira oreta ayogera ekigambo kyonna Abedi yagenda okulaba ng'ejjoogo tajja ddisobwana yeesiikira musajja wattu toyinza kukola kwatagana n'abayaaye bafu ba mitwe n'olowooza nti gojja kubaako n'ekintu ekiri substantial ky'okola naye nuupu baakozesa musajja waffe ensobi mukaaku naye Katonda yamutondera bwato butayitamu neba naye mukaaku kiki ekimulemesa obululu obwo ng'otolaba is a polished man nze amanyi ne politics nnyo yasoma economics muyitirivu naye abo Katonda be batababeera abagezi ennyo Katonda ate abafuula ndogoyi bakozesa bakozese ya technocrats mukaaku ndogoyi ya Bobi Wine nze namuwoninga ne mugaba munnange ogenda naye abo tebategeera wali sigaddeyo mu DPO n'atakuwuliriza ebyange babirabanga bya mulalu babiraba luvannyuma nga bibatuuseeko bagamba Katonda ate yatugamba. Now finally Uncle Katonga tukola okuva wano naye budde bugenze obulaba ogenda kukola budde budduka ogenda kukola little birthday ya jjajja wange olina jjajjaawo ne jjajja wange omulungi jjajja wange yankuza little birthday bamuyita Jida na Nnyonjo omusiraamu bajida sibasiraamu Jida nti ebeera Gladys Gladys tomuyita Gladys anti ye Jida tomukaddi ati mukadde era already naye muteekemuuko kulinnya linaamuwa santima oyagala kwana jjajja wange oba oyagala muwujjewujje obunyama bwe jjajjawo nkyamukwana wa kyasobola jjajjaawo mukadde nnyo nawadde nange ndi mukadde naye ssebo nange emboola ekigundi kyange kiboola enku kankulekere jjajjaawo jjajjange muleke njagala nti kuva wano njagala leero birthday njagala genda oba mukole ntya temumuyira amazzi bino ebyekisula ajja kutuka era abaana nali ku birthday nga baagala okunjira amazzi nensooka nenvumavuma buli omu ne basemberayo eri nekeeki nengisalama nga byagala okunjira amazzi nze ebintu byammwe ebyekisiruza oyinza bibongonjira amazzi n'okutula era emitima gyona giri mu bbanga ekintu kyona kiri mu bbanga amawowoolo gali mu bbanga akatago kali mu bbanga ngola okonjira amazzi era waliwo yadanga nti tumuyira amazzi togezaako mumulekere ddala mukazi watte oyinza omuyira amazzi nakutuka mugenda mujja jjajja happy birthday nga yagenze dda yatemye naye nga yatemye kikumuyira amazzi yakisimusimu amazzi aganyogo gabwe ye byavaawa nze simanyi nange baganjira ebyana by'e Kampala bikoppa kati ebyo biki bye mwaleeta amazzi gategeeza ki ati amazzi oli abeera akunaazaako omwaka omukadde akunaazaako ati aŋonzibwa omuzita bantu balina emitima balina naye noze bye y'amazzi mu abantu abakulu ennyo ate tebibagendako nga sibyagaana ddala finally Uncle Kato gulu tukyali ku gulu UG Connect yajja wagiraba batambuza ekintu kyabwe kikyagaanye okunoga naye bagnan Kasuku mwagala endala ez'ekisusu kati mwagala kinoge kikole kitya mwagala kinoge Uncle Kato gwogenda oyimba weekend eno sijja kuyimbayo fetuze ndi muzanyi wa mizanyo sijja kuyimba nze nyimba na bandi yange Diamonds Production naye basobola ogisasula bagisasula batya milioni 10 nga mujja anti wulira tubayo tukola rehearsal tulina tukola rehearsal tulina we tukolera ki I can't go in a show bakugamba leero bagamba ku Saturday nga show ya Saturday nga gwokiraba nsobola okurehearsinga in 4 days ate those 4 Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. There are 6 days. 6 days. I want to really play music, not playing this shamba music. Kati bakutwale weko okuba CD. Sijja kuzisimbira ku CD. Yeah? Nsimbira ku CD.
nkuba live music emizimu gyonna egyabannanyini live negikwata abantu ku mitwe ogenda okulaba omuntu ng'agira ati ogwo gwaffe luta yaguze abasanyukidde agaa nti kyemukubye ekyekyo omwana ali ku besi n'agikuba bulungi ogwa Same Kasule negujja n'olaba omwana ng'agira bw'ati olwo Same Kasule akkiriza nti oyo omwana ba olwo waliwo omuyimbi ayimbye Bariton voice ennungi ennyo Jimmy Katumba najja naga oh my god agezezzaako netannaba kuntuuka naye ng'ali happy kati nze bwe mba nkola music sikola because of music is spiritual on my side olina kifiiringa muli tokola batandika okukuba kodi za Sebadduka omanyi ye muyimbi wange wakadongo kamu yatuteerawo music yono okubeera ng'atereera mu mbeera gye tulimu Sebadduka pozi yayimba luyimba ki nyingi nnyo oba tomanyi music oba tomanyi no I'm trying to remember manyi Kasozi Sebadduka basudde uliriza Kasozi Sebadduka tokutte basudde obagatte ku Sebadduka anti uliriza what I'm saying tonsikiriza kunnyonnyola So I don't want to bring people near Sebadduka. Anti gw'olwokuba gw'oyagala kati nga nange boolaba wano mu Uganda tebasobola kuŋŋamba ku kato nengattawo omuntu omulala era olibangamba Kasuku sigattawo omuntu mulala naye kati anti nninda mmaleyo kuba ate bali bayinza okwagala okuteeta omulengo naye kanti nga bolaba Kato abe mukiibi ba Patrico ebyo sibyagala njagala Kato yekka wali abasigadde ne bakola ki ne baddako naye kati banansoya betwogerako nze saabalabako naye because kalinga bola eri wamala oli asobola okwogera eri wamala nayagala amukanyuge mu time yemu ne Jimmy Katumba okitegeera because bafa kati ate abalaba oba atabategeera ye alaba they are so close to each other because aba banyumyako they are so close but they are so far apart kati ekimu ne techniques zonna kubanga ye wamala obutafaanako bayimbi bonna yakuba nnyo gita rhythm gita nga wamala ebintu byakuba byakigugu nnyo balatinos bwe basobola okukuba yo muziki wa wamala nga byamaanyi byakikugu kati wante tuyinaawo muyimbi okujjako Azizi agezaako Zioni agesobola okugezaako okuba nemwana oyo kiki bwato bwateekeddwa okuba abantu bonna tebajja kufaanagana manyi mwe muyina ekizibu mwagala Spice Diana bw'ayimba kakati ne Zaituni Nakawunde ayimba kadongo kamu naye mumutwale naye ayimbenga Spice Diana no Spice Diana Zaituni Nakawunde waliwo muyimbi gwejagala adde mu nnyimba za Nabiryo Allen Kakoza Nabiryo yali mukwano gwo my best friend in music nafa nanfaako terrible kyova olaba nze sikyayagala kuntiisatiisa abantu bonna be nali nsinga okwagala okimanyi nti bonna baafa bakuweddeko the best bentusuubira nti wali ayinza okuba nga muguwa ddalu naye ng'ate alina talenti tezannya kankuweyo example tulaba Febe Nasolo aga nti alina ekiwuka mu mutwe naye nga y'omu ku basinga okuyimba wano mu ggwanga she has got a very good voice Febe Nasolo gwentera obosanga oba nsanga Queen Florence awo tero sanga we makindi awo Kabala awo Queen Florence yenkana Febe mu kuyimba naye nga naye ayimba ebibye kye nali mumanyiko yali performer Queen Florence she was a good performer n'okuzina azina amazina amanyi yakwatanga abakongo abo yakubanga music w'abakongo n'ayitirira n'akiteeka wali akiteeka so kati Kasuku kyembadde ngezaako okuga tokkirizanga bantu kufoosinga genda gye bagenda nga tomanyi kyakukolayo kati ekizibu kyaffe eky'Abannayuganda batuleeta bino bi Facebook biki abantu babibuukirako nga tubamanyi bwe babikozesa ntumaliriza nga bawemudde bavumye buli muntu yenna bawemudde bakola ki kati wateekeddwa okubaayo abantu abavaayo kwe bagamba nedda bannaye kyemukola si kituufu that is why I talk like that kubanga generation yammwe yabamputtu yabavumi
olina okubanga naawe naye kituufu bana abantu olina generation olina okubanga ovuma ate nga teweeguya balaba oluusi obalaba wano bino byembaga nti banayite mubuuka bulango mwebale kubanga mutulaba saba ekivubuka kijja mu komenti awo bekiwa ekikazi nekikuvumiramu nenkiddiza agagamba aganene nze nange sikyali ku ebyo wano negonza ndi mu kamera nanti lwaki oba ovumaavuma munno lwaki oba omuvuma akoze eki goyina monopole y'ebivumo bakati olaba kati nga bozze wano bagenda kunvuma bagenda ajja kuŋŋamba nti katono bwama waleese waki ffe tetujja biraba ebyo nga nawe ngulekayo ani ayagala ennyo olabe abantu abo munaye balaba nga tubeegonderezaako bw'osigala ng'oli nalo era kyova olaba bwe twagenda mu kalulu nagamba ab'opposition nti bannange muyayuke politics gwe muzannyo wa gentleman tekyo tokiddamu oli ono bwakuvuma ekintu gwe sirika busirisi bwakukuba oli ekyusa kutama mwalala kube kati bwana abaana ne bagikozesa nga advantage naye okuva bwe nakitegeera bagenda kubonaabona nange nze sigenda kuddekiriza bwana obwo kunjogajoga bintu bya kisirusiro naye nze nange ejjogo siryagala bonna buwunya ne bumala okumala okuwunya tebagala kunaaba bubugambako nti banne munaabe ku bbombo nti omusajja atuvumye ekintu kinene nnyo nalaba n'ebikazikazi okwo ku Facebook weba Alex bwe yagamba abaana bali nti muwunya mutuwunyirira abantu abalisiimye Alex nti atugambidde ku baana abatuwunyirira abo abaana omanye ebbanga lye bali bamaze nga bawunya kati gw'olimanyi hideni kabuvubuka naffe ffenna bwe twali mukabuvuka bwe bakugambangako nti owunya ng'ofiringa sole mu mutima ng'odduka mangu ng'ofuna ebikolokomba ng'ofuna egundi ebombo ng'onaaba ne buno bwakitwala mu mutima mubi n'aba abavubuka abawunyi bannaabwe ne batandika okubawolereza abawunyi bannaabwe timukoze bubi nnyo ekimukoze tekibangabo Alex alinganga atalina baana akati nga bagamba mbu yandibagambidde mu nkukutu watya bo bazinira mu nkukutu bo bawunyira mu nkukutu oba yandisiibye nabaawo nti asiibe nabo ng'abannyonnyola ng'atalina byatolowooza nti Alex ekyo kyeyabagamba yasooka okukigamba nze Alex yansangako nga nyambadde ekisweta kitalimu makulu nva kuzannya wali ku stage abantu bandabye abantu banjagadde tulina okutuzannya omuzannyo maka mu buwaŋŋanguse mu 1986 86 wali stage 87 Alex oyaŋŋambako 86 wali myaka ng'emeka 16 nze natandika 85 okuzannya nakazanyira emyaka 36 ati bali abanda beyo mubalowooza nti bajja kunzikakkanya olaba egyo emyaka gyonna giganye okunzikakkanya mukati bo bali ku Facebook mubajja kunzikakkanya mundowoozenga bwe stupid fools sisobola kulowooza nga mmwe tikisoboka ogambye Alex yagamba ki yaŋŋamba nti oyambadde bubi nnyo nankwata nali nyambadde empale njijjukira nyambadde short nyambadde nebikanvas biriko enfuufuufuufu nekisweta kyali kijampa kyali kya green nga kiriko my star am the star kyekigambo bino bisweta byaffe bitugulamu emivumba ebitugulamu emivumba nambaka wano ejeki nansula mu motoka yasooka okugula wano super custom nga Alex w'amaanyi agenda mu Amerika eyo ffenna notegeera nti yavudde mu Amerika yakomyewo mwaka azannyo omulundi gumu azannyo emizannyo mikambwe nnyo waliwo Wounds of Africa nga twali ku stage nga tetulabangako muzannyo bwe gutyo bakozesa simbo bakozesa biki byakikugu nnyo saba nakkiriza nambuulirira awo naŋŋamba kati gwe ogenda kuba munakatemba w'amaanyi nakatemba tebambala bwe bati ngambala bulungi. So he has been a disciplinarian by the way. Obulamu bwe bwonna. Era nze saamunyigira nawagira muwagire. Kubanga gwe nkubuulire Kasuku. Emirimu nga 8 gituwunyiridde tetulina kyakugigamba.
naye abantu abakola emirimu egyo batuwunyirira n'owera ng'okooye ng'ogusooka bamakanika mamala emyezi wiiki naaba nga tanaabye naye nga girisi amweyongerako bweyongezi ku mubiri yeyongera bweyongezi girisi ku mubiri ne oyiro okubiri abatemi b'empuuta omusajja n'atema empuuta ku mmande n'agitema gundi nakolaki tayogerwako addayo ekewuwe agenda anywedde waragi ekubye yenna tanaabye enkya n'atandika ku mpuuta y'emu naawunya kye yabaddemu eggulo butereevu ogwokusatu bapulamba abamazzi abagogola suwegi naye osobola okugogola suwegi n'otanaaba kati kasuku ensi giveeko gwe byolina ku bwongo abantu abalala si be balina nga kiba ki akati abavubuka abalala abasitulasitula ebintu n'abeera n'akuyitako ng'owulira toilet ekuli okumpi in fact emmeme n'ekudda ng'oyagala kusesema ku ye kuba yavuddeko kozi y'okuwunyirira yonna n'abalala bangi kati n'ebintu bye tubyogerako ku TikTok omuntu anyiiga naye anyiiga bw'anaaba banyiiga nga be banaaba kubira kunaaba ne bana abagamba nti kati babatutte babagulidde amasuuti biki era baali batuukiriza oli kye yali abagambye nti muwunya mugende mwetereze kakati ate nabo bennyini abaali bagulira bali ate nga be bawunyi bannamba emu lwakuba bo bawunya ne beekuba obuwoowo ne beekuba kasita osanga ng'omuntu ng'alina pafumu nga 8 katonda yakutulira buli omu yamutonda n'olusuulu bakubayo abo nga be basinga okuba abakambwe ennyo abula baddaye babulireko amazima kako kato katonda yakutuwanga kirabo bannange ate lwaki omuntu omumalako stress yonna amazima kati abo bennyininyini abagamba abaana bali babavumya nnyo gwe senga ofunako omu n'owula ngeri gyawunyamu ate ojja kudduka naye omu gwe mmanyi omu ate kala alabika bulungi awunya bulungi bulunoko mumanyi kabulunoke kekaluwaye manyi waliwo omuntu gwekimanyi kafaana katya kale akayimba ennyimba zakabuye Ssemboga we ayimba ennyimba zakabuye Ssemboga yaddamu ebisanyi bimbunye bwe kakubi kajita kyemwagalako okuba jita eddoboozi ya CB is a good boy ate talwana bambi naye yali anoonya linnya kumulaba okubayamba anoonya erinnya bamulabe nti Bruno K yayambye abavubuka abawunya era yalifuna katova kumwogerako naye nze sisobola nakubayamba nabo kujjako okubakuba emiggo okuba noyingiza ekinaabiro by force emiggo gyennyini kati egyo emyaka bwotogikuba kiyinza okutegeera iba tegijja tegeera anyway kiringanga waliwo akantu akanyumidde Museveni yagambye nti abantu mukuba baaki Museveni asesa n'okusesa yagambye nti abantu waki mubakuba lwaki abantu mubavuma wabula Museveni namulabe neeseka yazanye kakati bannayuganda beebo bakusiruwayirako buli kaseera olina okuleeta ekintu ekiri controversial ekiddusa katagaga nti mubakube yetakimanyi tisenga shimigo senga Museveni takyafuga wano akimanyi takimanyi kakati bano abaana banupu tabakuba kuba miggo eneggwanga baale tebali maze atuweeyo oko lunaku nga tewaliwo miggo alabe kibeera ku City Square awo beekunge bajje ku City Square awo alabe batekaggwamu ng'emboogo si eriwo waliwo gavumenti y'omuddugavu esobola okubeera n'abantu nga temubakuba miggo kebe ya Bobi Wine ng'ezze ate yejja kutukuba yejja kukuba buli muntu bonna olaba Lubongo yatwaininga simanya mu Sunday House simanya wuwa mu Jaso oyo n'atakukuba muggo kumenya nsaabiro yonna balina kye batya
Ako kato. Nze nalaba omusajja ku TV ne ngamba baba. Aliko okuba yeerabidde. Abasirikale abafenako abasasule n'obasasula baamuyamba kinene nnyo okubeera nga yafuga kaakati egyo emigo gye baakuba abantu naye emboko yavuga. Ate baŋŋamba kati emboko yavugiranga eyo ennansa neyo munda. Awatali wano ku maini wano. Awatali kamera. Emboko ng'evuga mu kisenyi wansi awo. Naye kankuba akamba bano oba tobakubye obafuga otya. Labola. Bw'oba nga tobakubye ku propaganda gwe balina bambooko babulwa ssente ez'okulya bafuna ssente za data kati omuntu eyasalawo okwewaayo bw'atyo nga n'enjala atemuluma olw'okuba alina data oyo aba mukambwe nnyo olina kukuba mukube naye Museveni ng'agamba temukuba bantu ffe NRM tetukola beetutyo alimba NRM y'emyaka 10 yali tekuba bantu naye nejja kubafiirako era oma mwagala 2026 okukomawo era mulina kuteekawo violence watali violence temulina gwe mujja kufuga ate obuluba n'abujjawa abantu babakoowa dda Bannayuganda balina kye bamanyi Museveni senga katabafuga bwatu ku kifuba olowooza senga kyabafuga ate senga gwe baleeta senga bamuggyako dda n'omulala kati nzinagamba 2026 ebempi bano kakati abaliwo kasita baafuna ssente z'emmotoka ne bazirya fitina ne batandika okubawalana ezo miliyoni 2 ninaye wazifuna anti nze nazifuna neŋŋamba nantono nanyo tomanyi byebimu ku byanvumyanga nazifuna nembaga nti fe tetujja kuvuga primo ng'abantu baagala tufuge primo ey'emiliyoni 5 ate primo nkadde gye baagala zetuba tuvuga mulage nti mulina abantu tuli nabo kati tuli nammwe tutya mwalonda omuntu ekifo kye mwamulonderako nekigenderako ebintu byonna esente ekitiibwa omukwano buli kimu kyonna mumumakkati ne mutandika okuzimba omutima ntandika okuwala n'abantu be mubamulonze era nze nendaba bambise Girinnya abakolera musajja watu alwana wadde akolamu n'ebimu ebitaliimu makulu n'abakolera ate kati nzimbye eddwaliro lizimbye ly'abaani amalwaliro gyegali gavumenti gezimba ago geg'abantu kati no wazimbye eddwaliro lyo bambi abantu bageza ku kapa bwezinga ekibatu tomanyi kiri munda naye bwekiggulawo bwoti bwotegera obukambwe bwakyo be bantu abo you wasting your time Girinnya ave ku bantu yerire ssente ze kubanga ogenda kumala mu parliament ogenda kumalayo emyaka 2 n'ekitundu bw'onoosalaasala amagezi n'ofuna abajjaaji abakubeererawo ojja kwongeramu ogwokusatu naye nga siraba tolaba buwanguzi bwe ku musango baraka oyo omulugu alakubeera mu musango alaka ne gundi alaka kakande ate jjukira nti abo bonna baali mu nuupu nakakande nuupu nalaba kakande ng'ayogeza maanyi ate gajja kusukka nawo oli kidandala ye waabwe bwe bati bwe bakuze gwe baagala bakuze mu Yanga Democrat gye bakuze ojja kubalaba bali Yanga Girinnya nanza nti Yanga Democrat ogimanyi kati ekifo tulowooza nti kati waliwo abalwana ba Yanga Democrat be balwana naye bebanaddayo mu kalulu gumya n'akalya Girinnya ate ani agambye nti bagenda kuddayo tewali by election owokubiri gwe bawa oli yaloopa nti njagala aveeyo nonse nsireyo full stop era kyekigala n'okutuuka wano erubaga wano ewuwo naye bajja kujjayo Aloziasi Nassolo ayingire naye Nassolo yali wakusatu anaayingira ate yali owokusatu ate yali wakusatu Nassolo yali wakubiri bulijjo mayingo wali owokubiri nze nsobola okubeera owokubiri nze abayaaye bayinza okundonda ndi bambeera owokubiri wali wakusatu ndinawalana nnyo tebaagala kulaba mbwa ndiwala nnyo nzebolaba nakkiriza nze nzikiriza omulembe gw'abayaaye bwegutyo bwe gukola kati nno bale omanyira kati ekibaluma
balaba obululu bonna bwe bagenda okuleeta bugenda kubeera wane Lubaga akalulu nga katolubwa amatakalimu tekabaamu bbugumu okitegeera kati bayagala bampaana waana bankomyeyo mu by election muswadde saagala nabimala zesimala kintu nenkiddamu bannaye tetugenda kusukkawo wano olunaku olwaleero mpaana waana ebyekisirusiru kati munnafu kati by election eyo mujja mwefuga abasiru n'abasiru mwefuga nze munveeko naye Ugini asobola okugjayo Alozias empapula abiina yamumaze ate nga Ugini ne ku lunaku olwasooka teyalabika nkugambye yamumaze okujjako bw'olaba nga balemeddeyo ng'omanya nti NRM etaddewo ekikono teyagala abantu baayo bafulume kasita obalaba nga bagaaniddeyo kuba gavumenti yeefuga bajjaaji yeefuga buli kintu kyonna Ugini yoyo nno tusoma naye wa e Makerere ng'asoma biki asoma psychology psychology emyaka gya Ugini yagikyasoma psychology bannaye mubeere bulungi kati asoma abeere ki bafuna ediguli oba aliko tali ku masters olowooza Ugini alina diguli alina okuba nga agiina masters mu psychology Ugini agasimulamu magezi gasoma masters mbadde nsaba mubeere bulungi tugenda kuddigana mubeere bulungi mweraba nesimulaba mu kato mubeere bulungi mweraba tweyanziza gye tweyanziza kati nkoze kibi kyokugamba Ugini nti simulawo magezi gasoma wamukuba nnyo mu bululu ate namukuba ki ng'ofiirako mufiire nze simufiirangako Ugini nze simufiirangako namufiirako wate senga namufiirako senga bampangula omuntu gwe bawangula nenkona nenywa gandi eno ndi mukukola walaji akati mungamba nti ate nti oli namufiirako ndowooza ekigamba kufiirako kyoto bakikyuseemu kyusaamu ogambe nti katono bwamu watunulira Ugini wamukubanga n'otugamba mbuzibeyo tasobola wadde okukwata ekiro kyokubiri yeba naye wakuba gundi ani oyo omusajja wa Fako yani Mukasa n'omuyita omukonjo nga si mukonjo nedda tenga ye Mukasa ate bagambe nti buli ayitaba erinnya ly'Abaganda abamuganda bw'aba muganda ava mu lunyiriri ki erinnya eryekika yani Mukasa lya Mandwa yeddira Mandwa wakuba omusajja oyo ne bampita nga baagala mbakubire ku campaign nembaga abannaye nze ndi wakatolo era nagwa naawe twagafenatofaayo kasita tuleeta walagi waffe tunafuna muwalagi si byebyo kana ebyala bingi byala si byogera bano bannayuganda balina fitina era kasuku wakoze nansobyo okubagamba nti Newmans simanya bakuwadde obulango kati efitina gye bagenda okukolako obadde ojja n'obikola byokka wamaze ddo byogera twaliwo buno ku buno obungi bwennina maama ndyanga mubi ndyanga mubi mukama abawo omukisa mubeere bulungi mwera bajjako bannaye ejjako